بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد أبا توليزا بارون جابالي أبا قولا برنامجنا يا حديث يورناك جرمنا توكو بلا مسانا جرم سوى الله سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تجينا ماسن برنامج يا حديث يورناك نغتولي مجتابو يا صحيح البخاري نغاليرو tuli ku mulyango gwe yayita babu nikahil abkar ndi omulyango ogwogera ku kuwasa abakyala bamberera nagwongerako ekigamba nti waqala ibn abi mulaika qala ibn abbas li aisha lam yankah annabi sallallahu alaihi wasallam bikran ghayrak nti ibn abi mulaika yagamba nti abdullah ibn abbas ya gamba Aisha mchala wa Nabi sallallahu alaihi wasallam nti Nabi sallallahu alaihi wasallam ati yawo wa mchala yenna ngamberera okujja kogwe Aisha Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithi ezisose twayogedde nga yaina abakyala mwenda omulundi ogumu naye sahaba Ibn Abbas agamba Aisha nga atakijja kukumanya nti teri mchala Nabi guyawo wa ngamberera okujjako Aisha radhiyallahu anha kakati kikye kisinga kuwasa mberera oba kuwasa omukyala omukulu Aisha radhiyallahu anha ye yenyini nayogera atunyumiza agamba nti kultu ya rasulallah nali nyumyane nabi sallallahu alaihi wasallam ne mugamba nti araaita law nazalta wadiyan wa fihi shajaratun qad ukila minha ووجدت شجرا لم يؤكل منها في أيها كنت ترتع بعيرك أقام أنت نبوذ النبي صلى الله عليه وسلم أنت أمك وكتوند أولابوتيا سينغو بانغو تامبولا مرسني نو سانغا مويمتي أبيري أمتيو غمو نغتغولي بوانغاكو شتوند شونا أتو مرالا نغوالي بواكو muti ki kwebiri guwandi agadde okubeera nti otwalako engamiya yo okubeera nti no kweberya agamba nabi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti filladhi lam yurta'u minha of course njagitwala ku muti ogutalibwangako Aisha nga agamba nabi sallallahu alaihi wasallam nti anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yatazawaj bikran ghayraha Aisha yali ategeeza nga yeyogerako nga yewaana nga agamba ekitegeeza nabi sallallahu alaihi wasallama oyina kubeera nti nosooka wange kuba nze mukyala guwasanga nga ndi mbeerera pozingera bwe tugambye ku miti kye njagala mu kino mu hadithi eno kwe kubuulirira abazadde naddala abazadde abakyala abagayaalirira abaana baabwe naddala ku mulembe gwe tuliko ogwa social media ogwa fitina ogutuuse n'okulaba awatali nsonyi zonna kapolingi nga bazinkarejinga mu masomero nolaba nga amasomero agamu gagantya omwana alina okubeera ne kapo omwana omuwala ne bamulondera omulenzi oba neerondera omulenzi ne babatunuulira nga tebafaayo empisa ezo twebaza bajjajjaffe abaakuzanga abaana ng'omwana amanyi okubeera mbeerera kya bbeeyi era ne babakuza mu mbeera ennungi ate nga kikwataganira ddala n'enjigiriza y'eddiini enjigiriza ya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama era nga y'eddiini yennyini bwetyo bweyigiriza kale tugamba bamaama naddala bamaama beddeko abaana mubalage nti omwana okubeera nti nno avaako obwambeerera nga tafumbiddwa kive era kikolwa kibi abaana basobole okubeera nti nno bakyewalira ddala basobole okwekuumira mu bulongoofu paka nga mubafumbiza ng'era nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yawaana omuntu alabirira omwana w'omuwala n'amukugira n'abeera ng'amukuza bulungi mu ddiini paka n'amufumbiza nsaba abazadde baddeyo ku ndowooza eyo yerimu obulungi bwabwe n'abaana baabwe yerimu obulungi bwabwe ku nsi ne ku nkomerero walhamdulillahi rabbil alamin.